Omeza wandisa na agama antino mukama yebazibwe musumba Viki ne mchala kato mwebali nyo okutusomesa. Na agama anti musumba oyinza kola otya bwe wabanga bakugobye ku mulimu kyokkango badde wasuubiza Land Road okumuwa ssente ng'ate olina famire olina ne boolabirira boyina okuliisa buli lunaku musumba nkoze ntya pasta gwe oyinza kola otya kubanga omulimu gwe gubadde essuubi lyaffe wano bakugobye oyina Land Road wamusuubiza omuwa ssente guno omwezi n'ebirala mbeera eri awo tetegeerekeka kituufu kaakati njagala okusooka okusaasira omuyizi waffe abuuzizza ekibuuzo kino naye ekintu kimu kyenjagala okukutegeeza actually liriani bangi abali mu mbeera ng'ey'omuyizi waffe so ndoza gwali eyo nga naawe ebintu bitabusenga eby'omuyizi waffe ono obanga tobitegeera mu ngeri emu oba endala kubanga liriani kino ekintu olwaleero kye tulimu abantu bangi kibazinzeeko kubanga liriani abantu bangi tebakyatambuza mirimu nga bwe baali bagitambuza gambi leero erampiseko mu kibuga nkolaba bambi ebizimbe ebimu biggale abamu bali awo ku mbalaza okitegeera bebulizabulizaawo nga ebintu tebiri nga bwe byali bitambula kaakati jjukira luli omuntu yali afuna ssente nga atetenkanya nayingizayo esatu olunaku nayingizayo etaano olunaku ekkumi lwezize mpolampola n'agenda nga ayimirizaawo abantu famire ye n'abaana abalala baalabirira ekitakyasoboka kati kyekino kyagambye nti ne Land Road ndoze era abadde amuzaamu amaanyi nga mugamba tufaayo era bwe tubagamba tugenda kuba wakatulabe omwezi essaawa yonna naye kaakati kyenjagala okugamba nti katonda katonda ayina ekyokuddamu mu buli mbeera yonna ekyo kyenkyatidde ku katonda mu buli mbeera yonna katonda abeera n'ekyokuddamu liryani ekintu kimu kyokka kyenjagala okusaba oba okusaba buli muntu ali eyo nga ebintu tebitambudde nga bw'obadde obisuubira nkwegayiridde tokkiriza ennaku okutuula mu mutima gwo kubanga ekireeta ennaku mu mitima gyaffe kwe kutunuulira embeera kati olaba omwana ono nga bw'asengesa embeera mbadde ensuubiza Land Road nagenza okutuuka ku mulimu nga bansazeeko nina famire nina abantu bendabirira olaba kati bw'atunula bw'ati ebyo byonna bijja ne byetooloolera mu bwongo which is normal but not spiritual kituufu kibaawo naye ate si kya mwoyo ontegedde liriani mpulira kaakati buli lw'otunuulira embeera ennaku etandika okutuula mu mutima gwo kubanga embeera ekulaga nti kati tukyalina busobozi kyekyo kyentera okuga nti embeera eyogera eri obulamu bwaffe kati embeera buli lw'ogitunuulira ng'olaba tokyalina kyakuddamu ebirowoozo nga bitandika okuyitingana mu mutima gwo muntu kati agenda kukola atya kugamba bingi awo abantu we bafunira ebirowoozo by'ennaku mu mutima awo abantu we balowooleza ku kwettira si lwakuba nti katonda aba talina kyakuddamu wakati mu mbeera eyo naye ennaku ekwerabiza nti waliwo katonda asobola okuyamba wakati mu eyo embeera olaba okomye olabira ddala ng'okomye kuba ye sitandi bw'akutunuuliza mu mbeera yaakulaga kisenge n'akulaga kati ogenda kukola otya bassebo ne bannyabo waliwo katonda atalabika naye ng'ate abeerawo nnyo wakati mu mbeera zonna ze tuyitamu
Amina. Kati amaso ekiseera kye tuliko mbadde nsaba buli ali eyo ng'ebintu bitabusenga ebyo omwana mulenzi ono oba oba mulenzi sajja be balabirira amaka kwegamba yonna gy'oli nsaba amaaso ogayimuse ogajje ku mbeera ogatunuulize Katonda gyawo embeera kyekiri Mukama kye yatugamba mu Luka 21 ndoza katuddukeyo mangu tulabe Luke chapter 21. Yes. Verse. Luke abiri mwemu. Olunyiriri olwabiri mu munana. Luke chapter 21 verse 28. Tuseo. Agamba bwati. Naye ebigambo ebyo bwe bitanulanga okubaawo. Mm-hmm. Mutunulanga waggulu. Muyimusanga emitwe gyammwe. Kubanga okununulibwa kwammwe. Kunaatera okutuuka. Ulabi ekigambo kya Katonda. Okununulibwa kwaffe wakati awonga ebintu bitabuse ng'otunula saidi ne saidi. Ye sitaani lwaki asiikuula embeera oluusi nefaanana bwetyo. Ayagala omwoyo gugwambala ennaku. Era sitaani akozesa nnyo embeera ezifaanana bwe ziti ezitategeerekeka mu bulamu bwaffe okutujjuza ennaku mu mitima. Ntera okugamba nti omutima gwo kasita gujjula ennaku. Oya omuntu ennaku kwe kutuula n'ofumentiriza ku mbeera n'olaba engeri omusajja gye yakuwadde ebbaluwa n'olaba engeri gye wanyonyodde landiroodi nti ogenda muwa ssente kwegamba n'otandika okuba ndowooza kafirimu ak'embeera nga bweri eyo bagiyita nnaku kati ennaku kasita eyingira mu mutima gwo oyagala toyagala oteekwa okweraliikirira kubanga abo baluganda batambula bonna omu bw'asookayo omulala aba amuvaako mabega kati awabeera ennaku we wabeera okweraliikirira okitegedde kaakati ate tosobola kubeera na nnaku ng'ojjudde okweraliikirira ate n'otoyambala kutya simanyi olaba akatogaako ekimu kyekisika kinne waakyo nekibijja mutima gwo kasita gujjula ennaku nekujjula okweraliikirira negwambala okutya nkugambye ekiddako ki otandika okuyonja ebirowoozo ebibi nze Mukama alabika anvuddemu Mukama alabika tanjagala sala zange taziwulira afudde asinga nkubuulira mazima ebirowoozo by'okufa bijja lwa nnaku mu mutima kubanga omutima gwe gujjula bino ebisatu gutandika okuyonja ebirowoozo ebibi natunuulira olunaku lumu waliwo kakiripu liriani ke bampeerezaako nga omwami omu eri eyo yali mu nsi ezimu ezi ez'abannaffe abafudde ennyo endwadde ya covid kati nga bambi famire ye yonna yajja n'erwala omulundi gumu kyala n'alwala abaana ne balwala bonna mu nnyumba ne bafa ye n'asigala ogu omu kati bambi ennaku eteekwa okuba nejja neetuula mu mutima gwe nejjula n'ebooga omanye ennaku tosobola kuddamu kulaba Yesu nti waali ngeze abantu batono nnyo liryani ababeera mu mbeera ezifaanana bwe ziti n'alaba nga mu mbeera awo nga mbutuufu Yesu waali kitwala okuba ng'otegedde ebigambo bino kati omwami oli kye yakola nga tasobola na kusiriikirira gamba nti nenze Katonda amponyeza atya ng'abantu bonna bafudde kubanga kati ekyo obwongo bwe bubanga tebuliimu nnaku ekyo kyekikujjira noga nti abantu bonna ne bafa nenze nensigala nga ndi mulamu oba okitegedde kati ye sitaani yamulaga nti kaakati naawe afudde akola ki asinga omwami oli n'ayambuka ekizimbe waggulu eri ddala ewasemba n'atunula eno bw'ati n'atunula eri n'asembera ku kasonda k'ekizimbe n'atunuulira akantu kali nina we natuuka n'enziba amaaso bwe nalaba nga abuuse bw'ati awe nakoma okutunula naye ki ekireetera omuntu okukola ekyo nnaku omuntu ajjudde ennaku okola okusalawo okukyamu
kubange naku ekulaga nti tocha ina yadde cha kuddamu naye nga amazima gali nti wakati mu buli mbeera Yesu abane ekyo kuddamu kye kino kya tugambye ti ebintu bwe bitanula ng'okubaawo kye mukola muyimusanga amaaso gammwe mugajje ku bino ebibeetoolodde mutunuulirani Katonda era ekyo bwe munaakikola okununulibwa kwammwe kuliba kunaatera okutuuka amiina opo kitegedde kitya ebintu bino si byangu kubiraba nga bya ddala naye ate mumbeera wawawa Sibi yangu vya kula banti ukununulibwa kunatero kutuka. Kunatero kutuka ngate bw'otunulira ebintu bifana na bulala. Kati ate Yesu akugamba awe bitabukidde bwe tunulira nze. Era bw'ono ntunulira okununulibwa kutuuse. Kugamba anyway kiseera twesiga ekigambo kya Katonda. Mu Isaya agamba Isaya na musatu katulabe. Kamatu ekisatu bitegeere bino. Agenda kituwa. Agenda kituwa kubanga ekigambo kya Katonda maanyi Isaya na musatu olunyiri olusooka n'olwokubiri Bible egamba bweti otuseewo aha agambye nti naye kaakano bwatyo bwayogera Mukama eyakutonda gwe mulokole gwe gwabuuzizza ekibuuzo kino naawe ali eyo nga tobitegeera nga bikutabudde ogatagatta mu buliwo tobiraba waliwo n'ayogera kati gwe njagala ffenna tuwulirize nange Viki nange wuliriza agambye nti oye yakutonda gwe Viki era eyakubumba gwe mulokole gwe nti totya kubanga nakununula nakuyita erinnya lyo owuli wange bw'onooyitanga mu mazzi n'abeeranga naawe ne mu migga tegiri kusaanyaawo bw'onootambulanga okuyita mu muliro toosiriirenga so n'omuliro tegulyakira ku ggwe amiina olaba nti ne Katonda yamanya nti olunaku lugenda ku kyalumu ng'oli mu mazzi ng'oli mu mazzi galinnye paka mu bulago bw'otunula mu magezi ag'obuntu olabanga agakutwala tokyalaba bulamu naye akugambye awo wennyini nja kuba wendi ebya Mukama bibuzaabuza n'obuuza kati bw'oba woli lwaki tokola waawo akatiisa mangu nnyo mu ddakiika emu oba okitegedde n'agamba ne mu migga amazzi g'omugaliri ani gakulukuta era bw'otoba nnyo gwo buli kye gasanga gakola ki gatambula gakulukusa bukulukusa ga amazzi g'olaba ogenda okusanga nga gatutta agayinja gatutte buli kimu kyonna mugga naye agambye ne mu mugga ne bwe gunaakulukuta gutya gwe totya sigenda kusanya ne bwe gunaaba muliro ne gubumbujja totya ngenda kukola ki tegukusanyawo onootambulanga okuyita muliro toosiriirenga so n'omuliro tegulyakira ku ggwe can you imagine ndi mu muliro kati ate ngamba otya nti tegugenda kusiriira kubanga nze ndi Mukama Katonda omununuzi wa Isirayiri omulokozi wo nawaayo Misiri okuba ekinunulo kyo Kuusi ne Seba ku lulwo oyina ky'ofuna muma nfunira ddala kaakati mukwano gwange ali eyo bino ebintu by'olaba ebiriwo ate nze ekyewuunyisa Liriani bino ebintu byonna bye tuyitamu Mukama yabitugamba naga nti biseera bigenda kutuuka bantu nga beeyagala bokka abantu nga tebatya Katonda abavumi kugamba buli ekiriwo olwaleero ekinsanyusa Bayibuli yakyogerako naye wakati ng'ebintu byonna bikyankalanye ye Mukama n'atuwa mangu solution kuyimusa maaso gaffe eri Katonda ekyokubiri tokesa n'otya teweeraliikirira kuba ngenda kuba naawe nja kuba wendi derafo amaaso gajje ku mbeera otunuulire nze kuba nja kuba wendi awo nga nnyimiridde ate bw'otunuulira nze ngenda okuleeta obulokozi bwo okitegedde so ennaku eyo tugenda kujeyambulira ddala munaku mu mbeera efaanana bw'etyo instead tuyite emirembe gya Katonda kye kiba gifuga kati awo mirembe kati omugeyi Mukama wumbuza omutima gwange kubanga ntegedde nti w'oli mu mbeera ekyokubiri kyentegedde nti okununulibwa kwange kunaatera okukola ki
natera okutuuka emirembe kikulu nnyo wakati ng'ebintu bitabusenga bw'obiraba Bakolosaayi 3:15 Bayibuli etugamba bweti Abakolosaayi Abakolosaayi Colossians chapter 3 Otuseo mama Otuse Aha Katigenda kusule yokusatu Ndi Tulabolu nyirolwe kuminetano Tulabe Bible bwetu gamba Agamba bwati Era emirembe gya Katonda Jiramulenga mmitima jamwe Era jemwayitirwa Mu mubiri ogumu Era muberenga n'okwebaza Can you imagine it, Lilian? Wakati nga bichankaranye empeke yaki ya mirembe yijibagira mula tukowole mirembe amaso tugajje kubina ebitwetolodde fe tukowole omwoyo wa mukama atujjuse emirembe kye gituule mufi agambye ejo gye twayitirwa amaaso bwe tugateeka ku mbeera oyagala tuyagala ennaku kweraliikirira kutya naye amaaso gaffe bwe tunaagateeka ku Yesu ne tumukowola kuba atejjukira atugambye waali oyo yagenda okutujjuza emirembe gye ate mwattu Katonda akolera mu mirembe emirembe gya Katonda kasita gituula mu mutima gwo omwoyo omutukuvu nga jjanga atandika okwogera ng'akuwa pulaani wanukola bw'oti wano tukole bwetuti ate omwoyo omutukuvu kasita ayogera oba Katonda kasitofu n'emirembe Katonda n'ayogera wakati mu mbeera Katonda kyayogedde akikola kubanga alabirira ekigambo kye okukituukiriza so mikwano gyange abampuliriza ekyokuddamu weekiri oba embeera efaanana etya bino ebiseera bye tulimu Mukama yabimanya tebigudde bugwi Era olw'okubanga Mukama yabimanya n'atuwa ne pulaani kati nkwegayiridde kwata pulaani Katonda gy'atuwa olwaleero gye tuba tunyweza bwe kuba kugolokoka kusaba golokoka osabe omugenyi Mukama kati kyekiddako ebintu byonna biganye nigye gwe mmanyi olina ekyokuddamu Katonda ajja kuba mwesigwa agenda kuwa pulaani eyo gy'akuwadde egenda kufuka obujulizi mu linnya erya Yesu Amen. Pastor tweyanzisa nnyo tweyanzege olw'ekigambo ekyo